kulika yo nyumbu lango akatoka kafaka bride and groom kulino kuliko mwana mwala na lulunji na nyine kaindo ne smile aina wide smile bamita Priscilla Kalibala yali ku cover page oja kubanga ofuna chance okulaba okwanjula kwe wamune mbaga okiraba mukwano lwekyo wefunira kataba ako na osobola okumanya nti ngoye ziyayambala bazijja wamu nabagula abalala otsanga mugawonzi waje bazisanga twerabira tuchagenda maso saluni ya CK ezana crowned about yenkola kembiri genda yo mukwano basobola okwiranga tinaye bakola ko latest styles much by latest styles katlongolo mchala nga fuluma banangi wobula yanyiridde luno n'abasirikale be bali abachala yanyiridde Mwanyinanzi. Wanjisebo. Yoyo weda guo yogera ku. Yono sebo. Amazima ke nyine nyine nange mulabye ko ne mpuliranga nage busoka gambi sema. Kubanga kubirungi byonna byalina. Mpulira essanyu ngo omutunulira olinganga tunulira omudinka. Mwana mwenezi, katikari na mpola mpola Ilango mkaka buwabela Tabe tapu
Aha. Amma mukwano gu. Kakati. Mwanyina. Ekibuuzo kimu kyokka kye njagala okubuuza. Bona akiyitako nja kumanya nti ontanudde. Ekibuuzo kigamba. Mukoddomi wange enkoko nga nagirya dda. Bw'ogenza okulaba nti oli akaddiye ekkogwe k'ofuneyo embooko ya kifaalu. Sibi yangu. Wanji. Wanji. Kati enkoko gye. Laba nno ddenzi. Katona yakola omukwano bannaye. Mulenzi alinga tali mu ggumba. Nange Check Medical Care TV tuli wano e Busega awali obuwala bannange obunyirira obulabika obulungi baliko daddy waabwe. Botunulira mami nogawa n'ekiki kino. Nange kya video laba mvudde ne nga bana erikamba kutuseeko. Alabika bulungi kale tebana ba tebetunyetunye. Naye ng'omulaba nti ye afaanana bulungi. Kugambe ntya dia. Ndi smart. Yeah, oli smart. Ngoli koka smile. Thank you. Sitati ya chigamba. Every day. Abela gamba atya? You look nice, you're so beautiful. Kachobera ulilo changa abigamba. Mpulira bulungi. Mami. Kakati mkwano, ulilo tyo kubanga otuse kulina kuno olwaleero. Mpulira bulungi, nebaza Katonda. Mami. Cheyanjireko ku Bukedde TV. Nzaba mpita Frida. Ngenda kwanjula. This day mbadde ndulinda so much. Era lubadde part of my dreams every day. Era nebazaba abasobozeza okutuuka ku mukolo guno. Okay. Kakati walinga olulota, ngolota lufana ne lutya olunaku luno. Nga ndota nyumye, nga bankozeeko that I wanted, nga bantu baze, nga ndi happy. Ngolota ngofuluma ngolongofuluma otya? Ngafuluma nga nzina kale nga omanya ebiroto ebibeera. They can't be perfect. Kibozu kukolo n'okola otya? Bwenzuka nga babannange emikolo. Okutegekedde ebbanga ki? From March. Okay. From March. Sitati ani amanya ge? Who is that lucky man? Handsome Julius. Handsome Julius. Handsome Judy, I love you so much and I'm waiting for you. Hurray. Kakati mkwano, mumaze banga chini Handsome Julius? I think 2.5 years. Okay. Nga mwala baganira wa? Campus Makere. Okay. Nga mwala kwa CM? Yeah, the associate. Ngaze nchasoma, yeah. Nakutandika aja. Nga wimanyi. Ntandika friends, but after that, you know. Something. Kwa yangu mbango kukiriza? Sa yangu mbango kubango wimanyi. Teyuba ize, you know, antwa. Ajanga alinga bitegeza atenga tabitegeza, so you have to first see, you know, considering omuntu byaba ayogera oba bituufu oba si bituufu oba ali serious oba tali. Yeah. Kale mpana kati mweleza yakayemba. Mweleza akanajego ayaka. Banange simanyi kuyimba. Obwedda bambuuza kimu, tomusajja takuyiwe, abange takulimbe, ememe ne ntujja, tatala tala. Tukulinze ng'ofuluma. Mwe ku kikumi, mwameka ku kikumi. Kumi simanyi mwa 99 akamu kesigadiza. Mami chomuwade. Mami aina percentage yeye. Okay. Nga chile kumi cha anza. Okay. Kale wewe wajibuleke. Kale nyavu. Nyaza wa Bukedde TV. Nebaza daddy wange. Sobodo okuleta wa Bukedde TV. Nebaza wa organizers wa mkolo. Kusinga dana nebaza Katonda. Kale nyavu. Kwa nangu.
kola ba chebaita abagola abamanyi okwogera nayo gira ngulira tayagala amalirize mutefisa bade sagala freedom amalirize nayo rokumanti nolakula taino from ebweru mbale nokuberanga muleka kakati kamuleke nawo laba omukolo chaba kokede tv Sigenda diogera etata kubanga ensonga sijimanyira inange simanyira wachi etata yasigadda akoze echi etata zaya kazindalulira tulunyelire kubwo ako kasampu mwala wange oli mwanyira zoli bulonji kati mwala wange moko birakama omugamba atunuleke mangeri eri abaya abawubire kajja imangiri ah la vajambe ni musente banangi kasari wange kakati ndatunula koneno ba abazadde batata jivali nabo bagambe inti la vumuwa na banangi kare njuri ya kakati njaka loo tunuleri tatunuli la njaka loo tunuli bulimondu wali yedio verengo mraba na hii tunuli la gosi ngoo kwa gana Julius temia Banango mutima tegumuvaa moyo ali. Nabo bakubire kajja. Yalo yalo. Abakaje. Aha.